abayimbi bonna baba bamuwerekera kulaba bagalanyise kijja nga tetunabatandi kibakiba omusumba asooka asabira olunaku lunolwenkya tulyoke tugende mu maaso ne press conference mukama yebazibwe mukama mulungi twebaza katonda nti twatandika nekisaala omwezi okuwedde guno guno mujjukira konferensi yasooka era n'olunaku olwaleero nebaza muganda wange nebaza omwamitwalamanya ne abagala bebaza katonda bannamawulyemu bonna abaliwo kulwa muganda wange amiina njagala bagulirako omusajja omukumwogeddeko bamuyita balamu ali mu bayibuli muno omusajja balamu yali nabbi kabaka omu n'amugulirira nga yeka nabbi isirayiri gwe yali ewuliriramu kabaka omu n'amugulirira n'amugamba genda olagule ekikolimo ku isirayiri balamu n'akwata sente ka bulungi njogera ku nabbi amiina n'agenda eri eggwanga lya isirayiri bwe yatandika okulagula ekikolimo yatandika bw'ati eggwanga eriyina omukisa eggwanga ery'amaanyi ku kabaka bali nagambye okulagula ekikolimo ekyawandikibwa ne kigamba kwola ekikolimo ne kifuuka omukisa amiina kati buli abadde ayogera ebigambo oyo gulabite tali kino olwaleero buli kyonna kyonna kye babadde baagala omuteekako ekibi olunaku olwaleero n'olwenkya ne byonna ennaku n'ebyonna ebiseera ebigenda okweyongera ekikolimo kifuuka omukisa amiina nategere temujja kitegera temujja kubangalo nze kanzeku mukama yebazibwe kale olunaku olwaleero bira bingi byetugenda kusatu okujjako okwebaza abalokole bwetu bwetukola tumwebaza nti n'olwenkya luwedde amiina olunaku lwa satade mukama tukwebaza nti teri nkuba togitonyeseza kutabula tukwebaza nti n'olunaku lwaleero saawundi n'ebirala byonna ebikyagenda mu maaso okuteresebwa twebaza webaza nti ogikoze twebaza nti olunaku lwenkya olesa abantu bangi wano weebale kubanga obikoze gw'omulungi ate omusumba omulungi twatandika naawe kabaka w'abakabaka gwayogera mu yeremiya 29 esula olunyi olw'kumi n'olumu okutuka ku lunyiri olw'kumi n'ennya n'ogamba oyina ebiteeso ebirungi ebiffe you have good plans for us plans to prosper plans to overcome yabafe oyogera mu kisaamu 27 nti gwe ng'oli ku luyi lwafaanana n'atusinga era tulangirira amaanyi go kubanga gw'oyogera nti you the Lord God Almighty who gives power and wisdom to make wealth to make money amiina ekyo kyogera mu kitonome 8 okuva ku lunyi olw'kumi n'omusanvu olunaku lwaleero taata obikoze olunaku lwenkya obikoze nkusaba oyongere okukwata ku buli muwagizi wa gravity taata nga bwe twayogera nga tutandika conference eri nti music industry yeyoka gye tukyalinawo mu uganda bannayuganda fena wetukuŋŋaana abeezikiriza ezitali zimu aba ebibiina ebyebufuza bitali bimu abaamawanga agatali gamu ne tukuŋŋaana buli omu n'abeera wamu n'ayagala munne tuwe omukisa nga otukuŋŋaanyiza in a spirit of togetherness as Ugandans amiina I pray and pray father your spirit of togetherness your spirit of power your spirit of peace your spirit of love as you speak in the first Corinthians chapter 13 you spoke about love intensively how I declare and declare how I declare and decree from today let the blessed call us blessed let those who are strong call us strong let those who are talented call gravitate talented let those who are great in organizing call Mr. Balaam that indeed you great in organizing father byonna tubisabye nga tukkiriza nti gw'atuukiriza byonna n'ebimu atuukiriza kampegaano n'ebimu tetusabye nga bwetusinya kusaba ne mmaanyi ag'omwoyo mutukuvu tukkiriza nti byonna obituwadde ne byetutusabye kitiibwa n'ettendo bikuddire ng'okola ebyekisa ng'okola ebiddiza erinnya lyo ekitiibwa ku nsi mu tugamba nti tubaniriza nnyo mwenna abantu amawulire mwebali kujja okutuusa omawulire gano eri bannaffe twala omukisa guno nga mpita mumwe okusaasira famire y'omugenzi Lady Grace wamu ne abayimbi baffe abafunye ebisago abali mu bulumi obw'amaanyi omulago okubiriza bannayuganda mwenna buli alina kyalina
Tukire familia ezeziri mu dwaliro. Tukire ne familia ali di grace.